Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Olunaku olwaleero njagadde mbeere nga mbabulira ku ddagala lino. Eddagala lino lye mulaba, eddagala lino lya bulabe, tosaanye kubeera ng'olinaaba wadde okubeera ng'olisemberera. Njagadde mbeere nga mbabuulira ebikolo 5 oba mbeere nga mbalaga ebikolo by'eddagala 5 ebyo by'otalina kubeera ng'onaaba, okuggyako ng'ogenda kulikozesa mu nkozesa ey'enjawulo. Kuba eddagala lino ekyamazima si ddungi kulinaaba, naye ate osobola oddikozesa mu nkozesa ey'enjawulo ng'ogenda kubeera nga ojjanjaba endwadde ezo ez'amaanyi, nayo n'okubeera ng'omanye enkozesa gy'olina oddikozesaamu. N'olwekyo njagadde mbeere nga mbawa ebikolo 5 mbeere nga mbibabuulira, mubeere nga mulimanya, mulitegeere. Naddala mmwe abakyala mwe musinga okukozesa eddagala lino. Bali bagamba nnyo nti kozesa eddagala lino n'olikozesa nga totegedde, kumbe ng'ate oyongera kwereetera bizibu. Singa obeera olinaabye liba lijja kukuleetera obuzibu, ojja kufuna ebisiraani, okufuna ebintu ebitali birungi. Eddagala eriri mu kifo ekisooka mbulabutuulo oba mbulabutuuliro, eddagala eryo ekyamazima si ddungi kulisembeera wadde n'oddikwatako, si ddungi ddiyingiza mu nnyumba, ate n'ekirala si ddungi kulinaaba. N'olwekyo eddagala eryo mbulabutuulo liri mu ddagala eryo ly'otalina kunaaba okuggyako ng'omanyi oddikozesa mu nkozesa ey'enjawulo. Eddagala liri mu kifo ekyokubiri bbuza. Ne bbuza oyo gw'olaba naye si mulungi kumunaaba, ekyo kyo nkibabuulira mu abakyala. Eddagala lye bayita bbuza mulina oddyesonyiwa, mulitunuulire butunuulizi, si ddungi kulinaaba oba kuligatta mu ddagala eryo ery'okunaaba. Eddagala eryo w'olinaaba lye bayita erya bbuza liba lijja kukumalako emirembe, lijja kukuleetera ebisiraani. N'olwekyo bbuza si mulungi munaaba wadde mukozesa mu nsonga ezo ez'enjawulo, kukyalira balongo, ebyo eby'enjawulo ebyo eddagala eryo si ddungi ddikozesa, mulina ddyetegereza mulimanye. N'olwekyo bbuza oyo si mulungi kumunaaba. Eddagala liri mu kifo ekyokusatu muzikiza. Ne muzikiza oyo naye si mulungi kumunaaba. Ekyamazima muzikiza asobola okuzikiza emikisa gyo, asobola okuzikiza emikisa gyammwe mwenna ab'ewaka. Ky'oba olaba nti eddagala erya muzikiza n'abasinga tebaliyingiza mu nnyumba, batyo ddiyingiza mu nnyumba olw'ensonga nti lya bulabe, lizikiza n'ebyo by'oba toyagala lizikize. N'olwekyo singa obeera ogenda ddikozesa, likozese nga weegendereza. Mukitegeera, oteekeddwa okwogera oba okulaamiriza ebyo by'oyagala libeere nga lizikiza. Si ddungi kulinaaba, okuggyako osobola okulinaaba ng'olina ekigendererwa ekyo ky'oyagala okubeera ng'ozikiza. Ate era oteekeddwa okyogerako, oteekeddwa okyogera oba oteekeddwa okulaamiriza, so si kumala galinaaba bunaabi nti kandinaabire mu ddagala ery'emikisa. Nedda, si kirungi kunaaba muzikiza. Eddagala eriri mu kifo ekyokuna, eddagala bayita sekkoteka. Ne sekkoteka oyo naye si mulungi kumala gamunaaba, olina okubeera n'ensonga lwaki omunaaba ate ng'otegedde n'enkozesa entuufu. Ne sekkoteka naye si mulungi kumala gamunaaba. Eddagala eriri mu kifo ekyokutaano waliwo eddagala lye bayita dduka ekibabu. Dduka ekibabu naye si mulungi kumala gamunaaba. Eddagala eryo lye bayita dduka ekibabu nalyo si ddungi kumala galinaaba. Dduka ekibabu oyo bamujjanjabisa, bamukozesa okukebera omuntu ne balaba nti oba aliko amalogo oba taliiko malogo, oba bamuloze oba tebamuloze. Abategeera enjijjanjaba eyo ey'Ekiganda, dduka ekibabu oyo bamukozesa nnyo okukebera abalwadde baabwe, okulaba oba baliko amalogo oba tebalina malogo. Kati n'olwekyo dduka ekibabu oyo naye si mulungi kumala gamunaaba. Munaabe ng'olina ensonga lwaki omunaaba era ng'omanyi n'enkozesa entuufu. Eddagala eryo lyonna lye mbabuulidde ekyamazima si ddungi kumala galinaaba, ekyo nkibabuulira. Eddagala eryo ekirala balijjanjabisa, balikozesa bulungi nnyo, naye olikozesa omanyi ki kye ngenda oddikozesa mu butuufu bwalyo, si kumala galikozesa. Ekyo mukiwulire bulungi. Kati nga bbuza osobola omukozesa okujjanjaba ng'amayute, ebizimba ebyo bbuza abijjanjaba bulungi nnyo, n'ogattamu n'eddagala ery'enjawulo n'ozolaba nti lijjanjaba wamu ne muzikiza, naye ajjanjaba endwadde ezo era bwe zityo ez'amaanyi, era naye osobola omujjanjabisa bulungi nnyo, wamu n'oyo gwe bayita mbulabutuulo naye era ajjanjaba.
lyeryo nsobodde balaga bikolo 5 naye nga lingi eddagala ery'enjawulo eritasaanye kumala galinaaba nga tolitegedde liba lijja kuleetera okufuna ebisiraani. Kyekyo kye njagadde obbabuulira. Kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza beera nsobola okwongera okukunnyonnyola ku ddagala eryo. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi. Mweraba.